musajja alina engeri gyakuzaamu abaana be era oli kwanza ennyimba za kaculi nabadde nimbyemu ne ku TikTok wendi neeza ennyimba zange zisinga abaana bazikola bato abazikola mu challenge kitegeeza waliwo abaana abali mu mulamwa n'abatali mu mulamwa n'ekisinziro omuzadde akozeza ati abaana be ate era tosobola naye kumunenya bumaana naye abandi kyakula ki kyayagala ezo ennyimba siibi music is a feeling waliwo ennyimba z'okuziika waliwo eza chachi waliwo eza laavu katosobola kubeera ku mukolo gwakwajula n'oyimba walumpezaayo tekitegeeza nti oluyimba lubi naye lunna nawe olukola ki olukolera so nnyimba zonna nungi wanjiza kwendi tusagamu kwendi ate ni muzito nnyo wayimbiranga ennyimba zo ne Stacia Mayanja Stacia naye oluyimba lumu naye kale kyonna kyekiwe oba wayimba oluyimba lumu oba kuota audience esinga oba abantu abasinga bonna bamanyi you guys mwali bwemuti tali mu Uganda yavaamuko naye akaba gyali ebintu si birungi amabanja gamufukidde amabanja tusuubire nti show enaggwa onaamukwatizaako Stacia Mayanja ekituufu kiyinize sina manya bizibu byakolaki byalina ayina amabanja agamba ku kyeyo tebitambula amabanja gaki siiti emiliyoni oba emitwalo ibyo byange tuyangamba nali bali nazimuwadala anti gwagambye yagambye katale ekyo tulina kibuuza nze olina kibuuza ye agambye ajja kukutegeeza ebyo byangu nawe ne wagamba nti kadde kano tusobola ebyo byangu si bya sho byangu nyebyo emitwalo ataano ireka naawe ye emuwuliza wambuuzize obuyimba bwe mwayimba mwembi obusuubire ku lunaku olwo obuyimba ebuyimba bujja mufula nimba negamba ogamba omuyimbi ate bwagamba okujja ku zoom budde kujja kuba tebuliiwo baa bayimbi tulina bangi tetulina budde bwa zoom eregera kuba live performance era abayimbi simanyi naye tukyalaba actually ani gweyagala osasulira ataano tanaba kungamba buzibu kizuwala kigambye nti ebyo bintu byangu kati emitwalo ataano ngebirikisite kyasubaliza kyemitwalo ataano tanagambako nsonga emujjayo nakadda ku live ya TikTok sinamulaba nze ku TikTok siriko si ex wangu oyo mukwano gwange mwanyinaze actualekibuuzo kyange kiri nti lwakisho eo naddala mu kaseera kano otusiibula siina kimbala nayimba ennyimba zange njagala zimbira bantu lwaki mu kaseera kano you don't feel appreciated enough ebbanga lyonna lyobaddewo ng'okyagala kati mu kaseera kano if I've never felt being appreciated then alibadde sikola show era ensonga lwaki naawe olese kamera okwate sekyewa abadde appreciated kyogamba owakatale akuyita nojjabuze there's a very big difference ekintu ekisukkomye sekya bulijjo so tubaliridde tugenda kujja tulage abantu tusobola okukola ki kuyimba omanye okuyimba si kwogera era kyokulaba nti baabazungu omuntu waba amanyi okuwandika nga tamanyi kuyimba oli babalumujjako ne bamuwa sente ne waliwo omuyimbi akati omuwandiisi n'afuna sente n'omuyimbi n'akola ki
bino bya kuyimba bigenda kuba bya kuyimba my friend otegede kati tubadde mtu wana kukumbi asatu nero uli amalobo zisima bii walo mutawana ebibimbo bika naina fetwaliwo twali mamanyi mu byalavu nera banji tubakabya nebibimbo bika mu bire byaffe byakyuka zitonenya gwali musango gwo watawangula obunga ebintu wabyonoona wandeka mukusekererwa nebyo bye wanangiranga wayitawo mwekyawone nti buli olina bulimba n'olwayo bweneraga musango ki ebyenda tunzijukiza manyi eno chapta mpya okwakasa tunabawo tutya abakozi ng'ebereganje kolera kufiirwa naye mbuuza omukozi aliddewa abakamera tukuyimba kiko ekyo bajja bagoba babuulira naye nga kyekyo bannange expect the best out of this show baibe bagenda kuba bangi tugenda kukola ekiruka kirungi waliwo ekimbadde mumbuuza bannange kati katugenda ayina ekyo yeyagambye oba kugambye tukimanyi mwekimanya ti mwakijawo mwakijawo siberawo katwe nze siberako katwe kukama nze ndi musajja muganda bampita sajja wakyasi abaganda tugamba ebyobuntu tebitotolwa kati ne tukoleko ku tulabe twogere ku show omusingira kimulinza yetutule ate bwoba omuganye nemekukusa mulamu bwati munna wawa musimbi ekimulinza yetutule ate bwoba omuganye kakati ffe abayimbi tetumanyiyo kwogera bannaye mujja kutusonyiwa omulimu gwe tusinga okumanya gwakuyimba naye nga kyenjagala okukakasa abantu nti enteekateeka zonna zitambula bulungi ate nsanyuse nnyo okulaba bon waliwo kamera nga 15 zibadde sisimba ndabye akawumbi ka kamera bade manyika sente it is really very very great bane mwe bali kujja bannamawulire twagala okukakasa abantu baffe enteekateeka zonna zitambula bulungi tewakyali kulanga kulala naku z'omwezi nga 5 mujje mulabe oba banaaba abantu banaaba bataano ne bananyumiza bannaabo nti experience kitegeeza bumanyi neekakasa tebayinza kubaako so mujje nga bukyali tuveewo mudde nga buyise abayimbi bagenda kuba bangi kuyingira emitwalo 2 emitwalo 5 meeza 5 abemeeza abatanagula simaki mgenda kukola baana baziggwawo ate situgenda kuteekerateekera muntu atakoze eki ateeteseteese nga 7/7 tugenda kubeera kyoterefu ku kyalo so enteekateeka zitambudde bulungi emipromotions akoze bulungi abayimbi abatuwerekete bagenda kubaawo njagala okubaza mwami saamu ne sofi gombye mama timwa bali kujja bayi bamwe tebasobodde kujja nga bwemanyi nti weekend ebeera so hectic bayi bebabeera little kind of busy naye kusho bajja kukola ki kubeerawo so expect the best out of this show we're gonna do something very gigantomous tuli ku experience oba jenvide wa sekiro sekiro mwogeraku ki ebibuzo bigenda kujja maasa kati omuntu baagalana tuteekayo bigambo byo banange tusanyusa okwala bannamawulire mwebalinyo mwebalire ddala fe abatambudde mu lugendo lwa sekyewa fetumanja
be salon. So Tusewa, Tusewa, Era, Chichi Ruko, Chichi Mulayo, Era, Unapuran, Ruchari Wo, or what Ruchari Wo. So to do Roba Gamachi Moti, and take a take as a Nazo Nazo Na Zitu se Kunkumere Yazo. Era, O good devil. Tucha gamma watched the two gamish gamutin, Kuroku Tanu, Ginazoma's tan. Papa's sport, but again, the Kuvera, Nate Brucha Fe, it's an experience, a Charles Sachiwa. We're attending them Kusande, and take a take as of Zecho Tila, as was our dead da, eleven at your turn in Iruano, a Jocho, as you shall with dead da, to gain a very Kusande. So I can't take a no. Trina by me of Banapaganda of Magin of Banga to Tamra Nabo, Mushoz Zino, Navara, Abatari Wo, Ningirao, Vivari. Nanja Gaddens of him pay on Yimbi. Ah, so okay. Are you giddy? A Kakasava and Tuatu Sewa and houses it is tia? Mm-mm. Banabi, I was okay. On a sea, however. Mm-hmm. Maybe yes. Maybe yes. Kakat. Chipala mutiye mugundi. Yeah, you are fit to chipala kuchu.